Ngabakulembeddwamu akulira abakozi ku Delta TV Tukole omulangira Ndawula William abamu ku bakozi n'abasambi ku Delta TV bolekedde ku kyalo Kinaawa n'ebitundu ebiriranyewo okwongera okuttanya ensonga y'omupiira ogubindabinda. Ogw'omukwano wakati wa timu ya Delta TV n'abatuuze ba Kinaawa, Bandwe na Tete n'ebitundu ebirala nga bakiikiriddwa Kinaawa FC wabula nga buli ludda luwera okuwangula lunnaalwo. Wabula bano basookedde mu bannamikago ab'enjawulo omubadde abakinna sako okwekulaakulanya nga bano babawadde obweyamu obw'okuvujjirira omupiira guno n'ensimbi enkalu kusa n'ebirala bingi era nga bino bibakakasiddwa ssenkulu wa sako eno Abdul Selwadda. Tugenda kwetaba mu nteekateeka tusapootinge. Of course mu nteekateeka ng'omanyi corporate social responsibilities ezama kampani n'ebitongole n'ebirala We can support with 500,000. Ziyinza okugula amazzi, ziyinza okugula oba mbuzi ndala. Kino kye zinaasobola okukola. We are in. Oluvannyuma bano boolekedde ku ssomero lya Good Hope Primary School ewagenda okubeera ensitaano nga 9 omwezi ogujja era ng'akulira essomero lino Mbabazi Rebecca bano abawadde obweyamu obw'okukwasaako mu muzannyo guno wabula n'Awera nga ttiimu yaabwe ya Kinaawa bw'egenda okuliisa ya Delta TV akakanja. Bampita Mbabazi Rebecca, nkola nga director ku Good Hope Primary School Kinaawa. Tukwataganye n'aba Delta TV tukkiriziganyiza omupiira gugenda kubeera wano era nga naffe tugenda basupportinga nnyo mu by'ensimbi ng'ebyo. Yayo most welcome abantu mwenna Kinaawa, Kikajjo, Kasenge, Bandwe n'Alumunye mwenna mwanirizibwa wano okujja mu mupiira guliyonga ennaku z'omwezi 9 John. You most welcome aba Kinaawa FC fe tugenda okukuba aba Delta TV. So mujje mubeere bangi because wano waka we are going to outnumber them. So temukiriza kuswala Kinaawa, Kikajjo, Bandwe mwenna mujje mubeewo mu bungi. Bo abatuze wakati mu manyi basubiza okuwagira ttiimu yaabwe okulaba ng'ewangula aba Delta TV. Wano Kinaawa tumpya tugusambira ddala era mujje nga mweteeseteese lwaba kuba goolo nga 7-0. Nesunze nyo mpira guno wakati wa Kinaawa FC ne Delta TV. Ngabe nabagendi wogoba musajja munno oleka mwezi kuzza. Mujenga mweteeseteese okuddayo n'ebisero bya goolo. Era nzikiriza mu timu eno ya Kinaawa nti egenda kuba timu ya Delta. Dibaga we Kinaawa ne musajja kuba mwadi ne goolo n'emu. Kubanga bali bakuba obubazizi. Batema bakola ki? Tuyiro le tubalinze yo na bamuzja mutawa mutya tugenda bakova. Tutuseko ku kisawe ekigenda okweyambisibwa wabulanga kino kyayo yoteddwa dda era nga abazannyo okuva mu timu zombi balabiddwako nga beegezaamu. Akulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William ategeezezza nga ttiimu ye bw'eri enneetegefu okulaga bannakinaawa omupiira oguli ku mulembe. Era mu misanvu eyo tugenda balinda. Ogenda kulukuta ne mukamange William wali. Deka, ngenda muzzaako buzza tuguteekeyo wali omulimu tugumalirize era tukiggale. Nawulidde wali weyangambye mbusima agenda kunsindika eri naye nalabika yabadde tandabyeko bulabi. Abadde tandabyeko bulabi naye okusinziira nga bwe mmanyize ngenda kuyita mu musanvu nze sidduka nkunkumuka bukunkumusi. Toloyiza nakulaba wempise ogenda okwetegeza mpitawo buyisi nga kaweewo. Bano kye mmanyi okoredde baali badde balaama kubanga kati omupiira gwetwawangudde dde embuzi zaffe bagenda maliriza batuwadde naye bakyala baabwe. Oluvannyuma twogeddeko n'enjuyi zombi era nga zonna ziwera kuwangula mupiira guno. Ate basobola tusanga waffe ne batukubira ekyo tekisoboka. Ttiimu ya Kinaawa tweteeseteese bulungi. Kyamaanyi gaakirawo nze ngenda kukwata goolo, goolo ngitegeera bulungi era sijja kukiza mupiira gwonna kunywa waffe era guyina kunywa kuluda lwa Delta. Tugenda baku goolo nga 7 kubanga okusinziira nga bwendaba ttiimu ya Kinaawa namba lujega abazannyi badaluta obubaka bwewa bajjenga banywedde omupiira
gwetuogera ke sawa zino ndi oyeye na yenna Yesu ngokulaba ku muzeyi oyemyaka 85 ngali mu golo agenda kumulaba nga omukwasi we golo oyo wa Delta TV era muje mubuji mwerabira ku muzeyi emyaka 85 nga akwata abazanyi ba Kinaawa mu golo wetuogerera ebula sabiti mbale timu ya Kinaawa FC okutunka ni timu ya Delta TV Tukole FC ngompira guno gwa kubira unge na kuzo mwezi mwenda omwezi ogwo mukaga nga gwa kuindira wano kusomero lya Good Hope Primary School wano mu Kinaawa wabulanga timu zombi okuli Kinaawa ni Delta buli omu yewera okulisa jinayo akakanja yenze Lubega Sadati kwa Delta TV amasukuru.